economic times. Buno obwavu obukudde jjendo olina okuba omukalu. School fees ajja kukaabya otunda investment yo mangu ddala kubanga school fees akukaabiza no olina okutabuka. Omukyala kya government funa multiple incomes. Ekyokubiri, you have to be adjustable. Olina okuadjustinga kyobadde osuubira kiganye nkoze ntya togenda kwetuga. Nalabye omusajja nti mani baagikubye neyeetuga. Katugenda kulaba beetuga nti wano kweneganya ogenda public. I'm speaking to the old people who have coins. Tugenda kulaba beetuga nti gundi eganya. It's upon your life. Gamba muno nti kikwata kunze. Kikwata kunze ne family yange. Nze one coin sigitunulira mu bwana otisigyetunulira mu kati ngitunulira mu baana ba. Era bwe ntunulira ku machanga bakedde manya kiryoke katono ne bwasoma njagala ategeere ensi etambula etya. Last week n'aba booking de batandika bagenda tandika dancing music. Omwezi okujja bagenda kugenda mu taekwondo school. Omwana alina okuyiga okudefendinga. Nkubira essimu nti yakubye omuntu teke n'afa lukamu running. Nekunga nti omwana we yakutte mwana ogundi sijja. Oba mamukute ngappa? No. Are we together? Waliwo ebintu mu bulamu byolina okubeera nabyo. Kulaba nti ddala bino ne bw'okola otya biteekwa okumbeerako. Are we together? Presentation yange tegenda kulwawo nnyo. But ladies and gentlemen, I want to tell you this. Let's just go to practicals. Okay? Omuntu ateeka mu tugenda kubala tugenda kutujja kudda mu bibalo. Sigenda kudda mu history. Believe me or not, the crypto industry is not going nowhere. Okay? In 1993, in Kenya, okukwata nga oli ku internet, wali oyingira kabuli, komera. Nga bakuyingiza mu ki? Olwaleero who is not on internet. Kiwe emyaka eki? Emyaka emeka? Onobeera otobeerewo? Ojja kubaawo. Kiwe emyaka eki? Even come with papers for the police into why njagala kutwala ebintu byange. Njagala kubabuulira what is going on. Should I say it now or want to wait after this? Nkibabuulire kati. Mwagala kumakya ekigenda mu maaso. Mwekere ku mugalo w'amaanyi. Ndi musanyufu nti ekiro nyina amawulire ge nafunye weewaawo sigenda gasharinga naye nga gazzaamu amaanyi. Si buli ggule lyofuna nti okola ki? Osharinga. Wabeerawo agajja nga gasigalayo nga mulina ekiseera ky'okugafulumya. Not every news golaba okola ki? Ogabreakinga. Ekyo kyo kiri automatic. Now, waliwo kintu kye bayita roadmap. Road what? Waliwo kintu kye bayita plan. Every house you cannot build it if you don't have a plan. Yes or yes? You must be with a plan. Otekeke nyumba. Nabadde ndaba ekifaananyi kya house of prayer. Pastor Bugingo mumanyi. Bobanga wali wano 29 wali ku mukono. Abasinga mu Hollywood. Naye manyi lwaki tebateeka mu ssente? Because you don't know. Now this is the time that you should do what? You should know. Are we together? Era bw'oba watekedde nti omanyi kati kikubire mu ngalo. Now, bw'otunulira Bitcoin, n'otunulira Ethereum, Ripple, nyina kati katono ke njagala okubakkirizaako kano. Waliwo kye bayita generations. Generation kyeki si gyemirembe. Mu hiyo process wabeerawo generation. Bitcoin yatuula mu kifo kye bayita first. Naye omuntu ayambadde maaka ayina ettima. Simutegeera oba tewamukoze eki. First what? First generation. And first generation of cryptocurrencies where you are going peer-to-peer customer chiwede. Oshegera ndi bwempereza koina ngenegenda wocho. Sirina bwenebuzaako tetulina otuwandiise era bwonziba kiba kikozesya bwekyo ekiri mu Bitcoin.
eyokubiri kibayita second generation nejja wetwali kurudinga kibayita Ethereum. Are we together? Eno yabeera mu kibayita smart contracts. Before I give you my coins, tusobola kufuna otuwandiika. Olwo gavumenti etunula eringiza egamba ki ekigenda obeerawo. Waliwo omwami ayogedde wano nti bakuzimba agatatugangako wano. Si ekyo? Naye omanyi gavumenti mekeseza walidde ku Facebook. Omanyi abasajja sente za OTT ze batwala. That guy has never stepped here. Yakola system n'agiteeka awo. Gw'osasula data. Ne gavumenti neefunako kekoze ki? Kefunyeko. Ate nga si kasente si buswazi. Sente. Are we together? Kaakati bwe tuva mu second generation tutuuse mu kibayita third what? Generation. Eno third generation mwenkuludi nga kibayita governance. In this governance wogenda okusangira cryptocurrencies nga one coin. One what? One kubyebuga singa mutegeera. Ekola ekibayita KYC. Edimaninga kibayita KYV. Edimaninga kibayita KYB. Edimaninga kibayita KYCC. Einane ekintu kibayita anti-money laundering policy. It is the only cryptocurrency in the whole world which has anti-money laundering policy. Tuwali ndale position. Then ndale position. Ekirina. Kakati yo yaleetera ki this system. Tutambula bulungi. I'm soon finishing. Sigenda kumala kiseera kyawo tumuti. Eno KYC stands for know your customer. Era kyo batukadde otumaliriza kompyuta zino za bwerere bwe jangu ogambe nti nakuteeka KYC yange bw'obanga oli member. Watoyina kama no open a new account. Okay? KYC stands for know your customer. KYV stands for know your vendor. Tegeera omutembe yu ali ddawa yani asuubula ki. Abakasoli bali bameka, ab'ebinyeebwa bali bameka. Know your business. How many businesses do we have in Uganda? Bwe bakutuma spare part y'emmotoka ogenda ku Nasarodi. Olagawa. Lwaki? Olaba n'abantu bedda nga tewali technology baaplaninga nga nti ab'emmotoka muddewa, ab'empapula muddewa, ab'engoye muddewa. Know your business. Who's a mono to know your business? Shake your neighbor. Don't mukiriza kusimagira omanyi stand mulimba. Point ekwata kebegenda kujja pa no simagira. Bw'ovaayo ekibuuzo kituka kwogera kyoddamu. Are we together? Then know your customer. Bwe manja akutegeera muddu simubuuza, mbuuza mukulumabira. Ne mugowayi muddu oyo ali ate. Talina kyagenda kukwe. Agenda kungamba byonna ebikwata kwani? Lwaki one coin yakola system eno? Nteeteekako kibayita ebyo byonna. There is no sensible government that will accept anonymous cryptocurrency. Teri government etegeera egenda kukkiriza cryptocurrency etakwatikako etalabika na maaso. Gyotasobola kukoletinga. In the whole world, it is only one coin which can be audited. We give our books to the government, please have a look at our books. Are we together? Never to them told your faith, okay, she will wait. Waliwo omusajja omu wano kyakoza amakyaki gawo tebagamanya. Ye bwe wasande ze muwaayo akeera ku makyaki bawadde zino. Omwezi gwenda kugwako nti omwezi ogweredde twakuŋŋanya zino. Back to it accountability. Oba si mubbi naye atubuliriza akoze. Bw'oba yakuŋŋanya milioni 5 n'atwanga nti yafuna 4. Ffe tukaanyiza nti yakoze ki? Olukuŋŋaana lugwa papa mashana akeera ku TV ndoma owaayo manye ekiriwo kino twajja milioni 2 bwetaano luwebuti kati ekyo kibayita transparency. Mu kampani y'one coin w'osanga
current blockchain. Nti we calculate everything chechinabera mu system. Njirira kwe ati dokuteka mu center for security. All your money will be recorded live. All your data, every information will be recorded. Buli kimu kigenda kubeera recorded. Lwaki bakola ne batuuka ku zino system? Because buli government ejja kwagala kutegeera who is who, what are you doing? Olwaliro bwe bajagala okukolera ettima. You know what I can do to you? Nga nkimanyi ku account yo tokwatangako obukadde 10. Nkeera ku makya nentako obukadde 10. Tikyetaaga kugamba nti nabutaddeko. Ulaba CFC ngekedde wuwo. Jangu tubulire sente wazijiye wanogamye. Zitya zino. Webuzabuza tozimanyi munda. Oteweza kyengera bakireka. Are we together? So, and money laundering policy. This is a policy which governs money. It's not a matter of meandering money, splashing money, taking money which is not allowed in the world. No. Chovola mwara ATM every limit. Osokola sa ATM no jemio ni kumi. Can you do that? Why? You have limits. Can you use mobile money to transfer 20 million? Why? You have what they call what? But in Bitcoin, you can transact $1 trillion in a single second. Are we together? Kakati, ngati tunaba kuchikubira mongolo wachisanyukira. Government takes over because of that. It must know who is who. That is why OneCoin accepts this policy governance, and whatever is done, you come and audit us. Are we together? Now, intention ya cryptocurrency yafe, jebaita OneCoin. It was one to become the future of what? The future of what? Of payments. Netukola company yakola ekintu kibayita ecosystem. Eco what? Ecosystem bw'obulamu wegenda okutambulira. I hope your internet doesn't disappoint you, my brother. Ecosystem yaffe erina ebintu wetugenda okunyumirwa obulamu bw'essente obutambulire. Bino ebiri ku ango wano biri everywhere. Number one, olina okusooka okusoma gyebayita One Academy. Kasitogula package ya starter, trader, broad trader, tycoon, and plus. You have an educational what? Osoma, olibaddemu okusoma naye okugirako coins. We give you free tokens, you will not take mu mining, ebyo byaffe tubikuyigiriza. Bw'oba tobisobola teekayo mwana we tuwale tunuliramu wano. Are we together? Now, once you get the tokens, you have to try to exchange. What going what? Exchange. Mwena possession? Jemulindiride. Eyegenda tuyamba okuwanyisiganya. Wano kibayita pairing. Era mwena abalinze, we are only waiting for pairing. Pairing okusanga nti dollar ekwatagana ne yen. Dollar ekwatagana ne Ugandan shillings. Dollar ekwatagana ne pound. That's what they call pairing. Tulifena kachikulaga wano nga buli kiti. Buli bwogenda ku Bitcoin n'oklinkingako egenda kukulaga ebintu bingi. Ejja kukula mbagambe lwali tugenda kusoma live on internet. Si bya kikwate. Are we together? Bino ebintu oliwaddemu okugenda ku mukutu n'obinoonyereza ne balema okukuwuddisa. Ojja kubuuza wa bodaboda nga abadde obulamu bwe yamala ku beti. Yakugamba nti sirimanyi muzeeyi. Genda obuzeeyi mwana challenge z'ebitegeera. Eno Bitcoin gyabadde kulagira olaba grafu yabu yatambula. This is 20 what? September 2013. Netambula September 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. You're shooting in 2017. Kato omuntu yenna ayali atadde mu sente okuva wano wonna yasanyukira wano. Kyokka wano neyateeramu wano. Kati kankubulire kino ekiriwo. Bw'olinya basi ng'ova Iganga oba ng'ova Mbarara gyentegeera obulungi. Bwe mba mwakatuuka Masaka
ne mufuna gwe mulondawo naye najja mwena mutuuka wa ife abateeka mu 2016 namwe abatadde mu 2018 nabagenda teekamu leero fenna tugenda tuka ku ki awo together now pairing gye badege n'obbalaga bw'oba oyagala kulaba pairing buno bwe bayita obutale. So this is Bitcoin markets. I hope we are following. Bw'otunulira wali gye bayita BitMEX, Coinbase, SimanyoX, obwo bwonna butale nga bw'owulira nti Owino, Nakawa, Kaleerwe, Kacaakalala, Nakasero, Kafumbe, obwo bwonna buki? Naye buno tebusuubula nnyanja. Gamba buno nti bantu basuubula biringanya. Mugambe nti bano basuubula ki? Sente za ki? Obadde ki? Sente za digito. Jesus. Obwo bwonna busuubula ki? Olabako XBT US dollar, BTC US dollar, BTC US dollar, BTC US dollar. Enyi bayita pairing nti akkiriza Bitcoin ne dollar. Akkiriza dollar ne ki? You get what I'm telling you? So, going public, we are only waiting for one coin to reach this stage of pairing with other currencies. Are we together? As we talk, it is still alone. Never time to pairing an US dollar, they pairing an yen, they pairing an Uganda shillings, they pairing an everything, then we recuperate. Because simply Joragan, we are what? Are we together? We come back here. So, community, twajirabe one life network mwena wemuli, merchants, you know what? Je bayita deal shaker. Kana umukono kwa toina account ya deal shaker. Deal what? Toina account ya deal shaker. You don't have. Waliko mkono. Hey. Right. Deal shaker, you know what? Ono mchara ya kora coin. It is the future of payment. Bwe manja kali bijanjalo sinna kugenda ku mobile money panse no nzijja kama mambo ile bijanjalo tuyagala meka tunjagala mu coins no computing at monse agwe bit kale but simio pay yange kweleza awu together sawa yakanga dirisheka ujiraba akatale kensi yonna akagenda okusuubulirwako abantu koyi etetenjawulo omwandu kikubuleko munga oba simulirwa it is the only cryptocurrency with its own market mwenna abalina one coin mwandu baddewa you did on this platform bw'oba oyagala kulya ku mmere fyona tukyasosola sente era abasosola sente mbeewuunye nga restaurant zikiriza one coin are we together? Amakani kamubalaba obakkiriza one coin agamba sina kyaki njagala mpa muki ebyo biki biri ku Facebook good biki oyina business teyina clients tomanyi bw'otunda and the bishop is here you are there seated home olinze kwenegana di public bring your business and you advertise it here. Are we together? Chekugambye cryptocurrency and blockchain deal shaker usability, a hoax or a reality. Kituufu abantu bakkiriza coin oba tebazikiriza. Okay? Kati wano ono ayagala alina menvuge agamba ayagala ki? Coin. Fene wuluma. Enanasi zino. Emmere yino. Saluni yino. Kyekira kyemwagala. Gye bayita roadmap ne gye bayita ecosystem etandise okukola ki? Etandise okukola ki? Okutambula. Kati fenga bakutukulije twakoze. Nkimanyi mwe mba confusing. Ate mwino kukwata. Kirizo batulani. Oba tukuteko jakole tumana kwa ekyo. Abikwati. Oba tulese mwana kati tukambu tugenda kukwatira mu. Awo tugenda? So bwe yaga emiri yino. Aba outside catering. Aba fene. Bayitirimu. Omukubira kuzongo wa njagala kyakulya n'otuka n'owaayo ki? That's what they call usability. Tuli kukibayita roadmap. Are we together? Now, today, from merchants to get payments, nti singa twagala sente zo oba merchant oyo akkiriza coins nyingi, what is going to happen? Your coins must be put to an exchange
oba nozo omuntu omulala tukolesa kati gwe bayita PayPal tanakubera official okukkiriza OneCoin. Okay? Naye gwe tukolesa najja nakkiriza nawanyisa gwe nakuwa sente zo. That's what they call a payment what? Platform. Kakati amawulire amalungi agaliwo. Tubadde tulina omukolo ogenda okubeera ku Dubai naye bapostpone because tulinamu ensonga ntonotono ezatuuseyo waggulu nga tubadde tugezaako kuyingira katale ka USA, United States of America. Kati waliwo ebibuuzo bye babuuza ebitanakola ki? America nga bomanyi obwepanko gwabwe. Eno bagiyita manewo. Gamba buno nti manewo. Sente zino lutalo okufana kuwona. America efiirawo. This is in euro and it is taking over the whole world. Remember, the dollar is the most used money. It's the most used note. I'm not scared. I know what it means. So for OneCoin to come and rule the whole world, it's a takeover. Are we together? So any time from now, what I can tell you, the exchange is ready. But it's a continuing switching on. Audits are when they are submitted audits, but audits are done. And successfully done. Are we together? At any time they are putting on the switch now. Ogenda kulaba abantu abawomuka. Ngoluta lujira mu myaka 7. Mwana mwayo ku myaka 10 mugenda okumbira omwana wange. Ngesomera lumuka mu ngali mu first year zingenze kukola. Are we together? So the exchanger is coming and very soon it's coming. Jovola batebatu what time? Exact time. Inside the ecosystem, China chibaita trading and investment. We wovele ngokoye tuina educational packages ezikusomesa how to trade money. Oyo mwana wa South Africa gola ke kubakola ze online. Ye akola sente nga yebase. Ku offices of Crypto Bridge twatansa product ya trading. Nto mwana ngatanaba kujja ko target ngendo kukola $10 kati. Nazinyiga mona kugenda kubanga kozechi. Ngasina tuka ku office nsoka kola $5. Ebi bino tukusomera mu ecosystem. Investment mwaji kola dda. Tuyina chibaita charity organization. Njagala mukubireko Constantine engalo z'amaanyi. Ne wanaje mbega z'amaanyi. When we had it was a big event in East African event. All leaders of One Life, especially Mr. Constantine, want to thank you so much because you promised to give us tablets and you delivered. Yesterday I was in a meeting with other leaders and all the tablets, 1,000 tablets, we are only waiting for time, then we give them. Okay? That's why we see want to build our own what? Media. Never West Wakuke, then West Wakuke TV Bagala or College Bakarachi. Chogola TV Zavalo, Bakona Zav, and the church of TV. Katijamu Kubiku to take up. I take up the silence, and we're going to take up very well. Are we together? So we are also making positive to look good about to check again and bash. We are tweeting up internet. Make sure we have a smartphone or in the internet. Katigena Facebook, Konicast TV. We are live streaming. Konicast TV. Konicast TV. That is a product of Crypto Bridge Africa. Konicast TV. Ekikola sebintu bino twagala kutuusa obubaka buli omu nze mpuliro ennaku ne bagita siike oba n'okunyolwa olaba muno Uganda muno ng'akulwanyisa nti tosomesa abantu cryptocurrency ky'oba omulenzi abagamba nti mukole mutya nze ngamba nti ku nsawo yo okola ki weeberere ku nsawo yo kuba tuyinza okweberera muntu tufune nanga muntu obu n'atuula ku nte ffe tusigala nga tulaba. Yes or yes? Neze weneberera mu wallet yange fena tebera basalifu ng'otambula ogaziye otuuka mu restaurant totunula mmere oganjagala matooke n'ennyama teekaawo. Bw'omala okulya obuuzi bagala meka ntwale 5 okiteekako
oba njagala ena n'ogisaako omutwalo n'akoleka titwala nawe olyeko. Naye nga bakuleetera menu n'otunulira omukitonda n'otandika okuba olya ky'otayagala kuba ssente z'okoze ki? Tolina kulya ky'osobola, olina okulya ky'okola ki? Ky'oyagala. Nja kubalaga ebintu byagala mujja kukakana temugwate wetu. Are we together? So, buli muntu yenna ng'oli tomutegeera kibayita cryptocurrency ate oli wano olina okwesunako. Era bw'olina yakuyise oba wafunye fulaya oba wakoze eki, we put in a lot of money and eventually charging or not charging. Why? Nze nange okuyingira mu one coin tebancharging at the net. I remember the time I entered in the event like this, nali omulimo gwange omulala gwenkola nzanya film. Kati ekiseera ekyo director yali agambye okuza enviiri nga yina nfaanana okumanya nali nfaanana ne mukyala nga yali agenda nga ngamba boosawo ofuuse musawo oba ofuuse musamize ngamba oba oli mulogo olina kyogeza kukutereeza yogera omanye okumala emyezi 7 nga tosala nviiri wezifaanana osekeera naye nayina kyenjagala njagala firimu yange ekole ki eggwe. Kati bakola event wali nyingirawo nga manyi kasitanyigira ne banfulumya nga bampisa omulalu sedda naye bwe nayingira mwatu ne bampentererenga ku Serena Conference Center. Omusajja n'ayogera ebigambo the future of payments. N'agamba nti buli muntu yenna n'agaggawala enkeera ate kuba nga tadde sente mu cryptocurrency kati. That's the rich person in where? In the future. Olwaleero njagala tutandika okutunulira ki ekiddako ogenda okumanya ensi gyekola ki gyeraga. Tubadde tumaliriza charity organization bagiyita One World Foundation. Kwata peni wandiika www.oneworldfoundation. Eyo engabo omuyambi eweereza musiramu akita kutola zaka eweereza nemanya nti abaana abamu tebalina busobozi wano mu Uganda yakatuzimbira amasomero babiri n'eddwaliro okitegera kati yatuleetedde ki tablets egenda kutuzimbira kibayita East African Hospital ery'abaana abato. Banani eyo kamune bwe banga nfere nganfere nungi fera bweddiza nali nvunaana omusajja omwe yangamba nti sudira byeggwanga n'alimala kuninga nti daga buli kizimbe gyonna kasita azimba wano wasinga abadde atwala n'azimba eri kuba ye naajja kumala kole ki ekiseera kyo kigenda tukaafe naye ekizimbe kikutakola ki obutagwawo. Awo tugenda so bwe tuva ku charity tugenda ku business solution. Abaana baagala okusoma computer ku crypto bridge we have computer classes katuziganye tokkiriza muntu kwoganira sikyo. Bwe tubanga tulina computer classes at the moment we are giving free computer training. Buli muntu yenna ng'olina one coin ojja kwefuusa ne tukuwa free training. Twandikise program tuyita computer for all. Kubanga omuli wange okimanyi bulungi tebakugamba oze kugulawo yesu olina email tisilina omanye okugigulawo nti nedda obuuze email yaki olina Facebook account nedda ebyona byetaaga. Tugenda kuwa just simple basics how to use a computer. How can you speak to a computer? Eno computer kyenjigamba kyekola ki tolaba nti bwenyigako enkola kyenjagala. Are we together? Learn how to speak to your phone. Esente ziri ku simu mpitirivu obugamba buli ku simu ku smartphone buyitirivu. How do you get that? Going to tumaze okuzakimulatinga. What next? Are we together? Then tulina project ekyasinzeeyo ngenda okubeera okubayita remittances, fund transfers. Mwemweka mujja kuswala okulaba nga omusajja ataddewo akayumba ka mobile money kumukola nga mobile money naye nga kaweereza ssente akakolesa one coin. Remittances means sending money from one place to another. When that stage comes, ogenda kulaba nga people are investing in that technology. Go and badasooka nti oyina that house. Go Sindika said, you have the capital. You have the stock. But the stock of the float. See, so, okumala ecosystem eno yonna, it has not been easy. Gamba muno tekibadde kyamu. Tekibadde ki? Twatandika 2014 ne twambuka 2015 ne batandika
we are still selling coins. Kati between 2015 and 2016 nebaza company baita One Life. Okay? Why was One Life born? One Life ekole such baita kajegere. Kachi? This is the only way you can distribute your products in a very quick way. Muluzungu wajita network marketing. Jimbulira muna esente z'abantu zigenda ku TV katuzuwa abantu. Chogola bomuti yena sala okukola network. Agagawala mangu atenga ne point nagenda kwa. Nosanga omusajja nga kyamu nga avuga mu motoka eyebbe. Nokanga musente zijja okubanga kola ki? Network. Awo together kubanga esente zeyandibadde nteeka mu company, ebyadde nteeka mu TV, eziteeka mu mmwe aba marketing business. Are we together? Kati abamu mukwata business eno mugikwata bubi. Mulowooza nti mugenda kufuuka batembeyi, mugenda kukola ki? Naye obugagga buli wano ku network marketing. Are we together? So, in One Life network, omugaso gwayo, it was to distribute the educational packages and the coins in the whole world. Kubanga tuli munsi 10 kyenga mumeka mumukaaga. Sicho? Kati twanduse tutya. How did Dr. Roger reach this end? Nakasomesa abantu babiri n'amaaso gange ng'omusajja omwina musanga ku Pietro n'angamba. Omukyalo ono nali Bulgaria ne restaurant. Najja n'ambuulira nti wali kintu bageza kutandika simanyi ku tokalenze mbireete ewaffe ne mutuulira ngo nagenda kunzi. Ne muwa email n'asigala n'asindikira. Ne tuteekako laptop n'aggulawo emails. Nga Dr. Roger was sending a message to that gentleman. Tumuna project sookera kweno. You get it? So, ekyatuukawo bwe baatuuka mu kino ekiseera ne bakolesa principle of buying networkers. Some of the people bajja ne bava mu network marketing endala ne bayingira mu business. Ensobi gye baakola most of the leaders, the mistake they did, they never tried to learn. Tebaayagala kuyiga. Kyobola abamu baamuka ku kigaali. Waliwo oluyimba ne bagamba nti toba mu lyato ogenda kola ki? Omuyaga gw'amaanyi. Naye bw'ova mu lyato ojja kufa. Sigalamu. Are we together? So, kasita totegeera nti ky'olimu kya mugaso okola otya? Okibuukamu. Naye bw'okibuukamu ffe nga tugenda mu maaso. Tugenda wa? Up 2017, the company should go public. Okay? Mukugenda public, balina okutunda emigabo. Buli kintu ekipya bwe kijja, otandika kwadigestinga. You know what they call adjusting? Musasire okukolesa abakyala all the time. But I think kyekiru kyokulabirako. Nti omukyala bw'afuna olubuto, atandika okukyusa embeera. Nolabanga ebimu takyayagala. Okitegeera? Ate bw'azaala omwana, siri n'embeera nekola ki? Engeri gy'olabirira olubuto si engeri gy'olabirira omwana omuweevu. Ate omwana bw'atandika okutambula, otakamuwokinga ng'atambula. Ekivaamu ng'omuleka akola ki? Nga yeetolomanyi ne bwagenda tagenda kola ki? Atandise entegeera. Kati ensi etunula ekibaita cryptocurrency, buli nsi neereeta amateeka. Mu nsi yonna tewali ggwanga erina any law governing cryptocurrency. Are we together? Kati buli omu n'aleeta ekikye. In 2017 ne baagala okugenda public. Kwe kuleeta kye bayita abaalimu mujjukira stage etwali gye bayita nga tugula OFCs. OFCs means own feature what? Certificates. Buli wogula omugabo mu company bakuwa certificate ekukakasa nti zino you have this number of shares. Are we together? Kati bwe twatuuka 2017 ne bateekako roadmap nti mu gwa 10 it was supposed to be in October tugenda public. I think it was in January. So it was supposed to be in January 20... No. It was not 2018. No. It was in July 2017. Company was supposed to get a public. Tutuuka wano, China nebuuza one coin. Are you a company or a currency? You are floating your shares as a company or a currency. Kati nebadda ku drawing board. Drawing what? Nebakola mu kibayita retreat. N'amagye nga galwana watuka ekisaala kukola mukale what? Retreat.
then n'okuwona amaanyi. Are we together? Kwekongera roadmap never 2017 bagiteeka 8th October 2018. Now, wano okutuuka wano baali baagala kukkiriza people from outside who are not One Life members to come on board. It's only via getting an educational package wofunira coins. Tewali mwana wozifunira. Ate abantu abana tebabalina mukisa. Mwena mutegeera Oluganda. Abantu tebabalina ki? Na mukisa. So what happened? Ne bateekako period eyo. Bwe tutuuka 8th October, we accept members outside our fraternity. We give them only a period of 3 what? From 8th October to 7th January 2019. Bakolesa emyezi emeka? 3 months. One no, people started buying our coins in the form of ICO. Initial coin what? Initial coin offering. See government bali bagala kugenda public. No. The people outside abatali mu One Life. Twabakulira olujirwachi lw'emmanju. This ICO bazikola in form of OFC. That's why wogula package yonna you get tokens. Abagula package muzimanyi not so? When you got tokens zirwawo kuchuka. Tulifena? Now, abantu bonna ekibuuzo bagamba nti on 7th January, kiteke January twalina okufuna sente nedda ssebo. It was not getting what? Now, kyobola asoose kugamba okwetonda nti wafuna okusomesebwa okutali kutuufu mutusonyiwe. On behalf of all the network, One Life networkers and leaders in Uganda. Mutusonyiwe nti maybe it was misleading information. No, it was not misleading information. Names of government was not the information was not accurate. Are we together? So, okutandikira wano on 8th January, stage esooka converting, bino converting as OFCs, zebaguze in form of ICO. They have, these are not coins, they are still ICOs. Or zichali token. Are we together? On 8th January, Zaino were converted back to coins. This period runs from 8th January 2019 up to April. Abaina white paper, you can read this roadmap. What are they doing? Bali converting OFCs back to coins. Kubanga tosobola kugula exchange. Okay? Nga abantu ICO tubaina coins zabo. Can you accept that? You cannot do that. Are we together? Now, mu 2017, tulina abantu abakolesa coins, their coins, okay, to buy OFCs. Mwebali bali. Abantu abagula zino still balina okuddamu bafuna coins zaabwe. Which this period started guno mwezi ogwa March. Are we together? Secondly, our exchange platform had to be audited. These are the 3 reasons why the exchanger had delayed. Tulifena? Na ye, I'm already gave one na bagame exchange ekozechi. Anytime it is switching on. This is a warning. Tolwoza ndi wenekulawo ojja kubeera ready kugenda and you say whatever you want to say. Okay? But it's okay. Every day you can save 2 coins, which is okay. At least for my See, but anytime it is doing what? It's open. So, what is going public? Are you excited or annoyed? Are you excited or annoyed? So, if you are, once our exchange is open,
we must have some different coins, other currencies. It's going to increase of paying and nothing. Kuba chakutuka wano ngolitagala one coin, ayagala Bitcoin. Otuka mduka lya kuni ngetagala Bitcoin, tayagala one coin, ayagala Litecoin. So oyino kugenda platform ojeyo otunde or exchanging with other currencies. What programs right up Money Matters? Government these are Money Matters. Money what? Era baba kolyane jitu money. Chande bade jamu kujifuno fuluma. Wenga sente zikusiwa fuluma. Bile bino bitegera kirizo bakola ki? Kine kintu kiyingidde mu lubuto olutuse mududire myezi musanvu. Okulujja mu ina musikesi. Okuza omwana obokufa nawo. Awo tugenda. Naye nga tumalayo mwezi gumu oba ebiri. Basajja tuwangalidde mu bwavu emyaka 3. Myaka nkoli mu bwavu. Bakuzalidde mu bwavu. Ng'amanzi sigamba ku. Banzalidde mu bwavu. Naye nkula n'ensomera mu bwavu. N'enzija Kampala mu bwavu. Emyaka ameka? N'engatako emyaka yomerera meka? Nandi muki? Kati gino emyaka 3 gindemesa okugumikiriza. Bandoga kyekyo. Bandoga kyekyo. Bandoga bwavu. Naye nga sisobola kubeera mwavu mu linnya yaki? Amen. So, when one coin reaches this stage of pairing with other currencies, mwena kyemukaagira kigenda kuba kikoze kitya? Kigenda kuba kikola ki? Francis, can I have internet? Okay. Are we together? Mutegede difference what going public is delayed. Ekyokubiri, one coin si kirina nti twabajjako sente zammwe ne tuzitereka ne tuzisuubula kati kiseera kituuse mukume tutandika okubawa twala wateekamu kamilioni 10 kalwe n'ataano kwata. It's not that way. It's not what? Cryptocurrency is an asset. Tuwabaayo omuntu yenna asobola okukulimba nti there is a cryptocurrency which gives you money on a daily basis. Never. Oye n'abeera ku radio ku TV nakugamba nti cryptocurrency kuwa sente za buli lunaku abamulimba abamubbi abamunaafuusi. Bw'azikugyako n'akuwadde income alina ekirala kyakola. N'omuwa emiliyoni 10 n'atandika ozisuubuza n'akuwa ku magoba. Kuba ajja kuba collectingako buli omu n'aleeta miliyoni 5. Si wakadde nga 5 agenda abusule mu pool trading. Atandika okutradinga, bw'amala okutradinga sente zajjeemu afunyeko miliyoni 2 akuweko miliyoni 1. Nga buli lunaku akuwako emitwalo 2. Ogambe nti wayi kasente kankolera. Kakola katya? Naye singa kyasuubulamu kiggwa toddamu kumula. Mubalinde temubatemyako. Bw'obeera ng'ogenda kukola bizinesi yonna nina website gyembadde genda okwasambuza kanjireke okujja kukwata gwakimanya omumwe muli. Bw'otuuka ku website yonna look mulaba wali olaba kana kapadoko kana kafulo kalaba okilikingako bwoti kati tunula currency gy'olimu genda ku website yayo click on that button ekula ekyekugamba. Osanga this site is not secure. Secure in this website it's just little money. Tekisuka bukadde butanga. How do you tell me you are a currency ogaba sent nga you cannot get 5 million to secure your website? Kitegeeza anytime aweta. Out together. If abali mu industry of currency negera kumachanga one coin akakufula ko tekali ntandika kwekabira of which it cannot happen. Kiriko okutuuka ku supermarket nga tewali lugi, tewali kamera, tewali musirikale. Can you enter? Digital shopping. Are we together? So, that is the state of our business. Ladies and gentlemen, when you have to wait to say, makungulu. That was what to say. Business, mutwale kachai, boboso bula mweche kulu. Tumuna yoga mutusiza wano. Are we together? Katude mu future. Sawa zino. Njagala tubale ebibalo bino nga bwe maliriza. Neto ina tuwafunyeemu wani ku mukono. Nateeko nezi sina kye nafunyeemu. Be frank wani
mufunye muki okujjako okubabulira ebigambo ebirungi mufunye muki nga tokola netwaka tosoma naye wateeka sente muwanikoyi nga tolina kyewafunye muwanika omukono njagala omukono ogumuwe guti mwena mufunyemu kale ani ateeka mu 2017 wanika omukono 2017 omu babiri basatu ne bano ne muzeeyi wayingiddewo disebo soko bwezegwa mbalamusiza bataani amanya gange abasinga bamanyi over the bar naye agali ku national id bagayita wanyama john jababuuzaako obudde obuddako neyanziza nnyo omukulu kanaabambata sake dakika taniso engalo z'amaanyi tuli mu kisaawa kyekimu ekyokukunjula abantu emabegakawo yakola embaga ewaabwe nebagamba omusajja agenda mu luminati nange nenoonyayo ngendeyo nti agenze mu luminati kuba yakola embaga nekankanya abantu omuntu wesente bwolina okukola si ekyo Ambrose yimirirako jangu wano kirinzu Ambrose jangu nkimanyi toyagala kuyimira mu maaso naye mukubira engalo z'amaanyi ngajja wano oyo y'omu ku bantu abakoze sacrifice ne beewaayo n'ateeka sente mu bulamu bwe bwonna bwabire n'ateeka mu ki muwanikoyi si kyo oyagala kubuuzako ku bantu toyagala tukanye bulungi wateeka mu 2017 njagala kino nkikolera omuntu omupya ng'azze kuyiga bizinesi eno wateeka mu 2017 wateeka mu sente meka ezasooka wateeka milioni 3 n'emitwalo 4 n'oyongerako meka totya nayongera milioni 12 kakati 12 million 2017 not so ofayo watulira omweno gwa koino kulina obati wali agagegogera tajja kwogera mukomere kale z'amaanyi nina kyanoonya nina kyakola ki gaba omuntu alina kyanoonya now katuwe estimate nkimanyi si kyalina naye katukole nafe estimate nti alina emitwalo 2 gya koino si kyekyo genda tugenze wala bantu bajja kukankana wamu katubale nti alina koino 7 zinalazo nyingi katubale nti alina koino 10 si ekyo 2017 koino yali okusendeka yali ku mitwalo 2 7.5 oba 2017 yali ku mitwalo 6.25 tekibalira awo si kyo kakati yateeka milioni 3.4 meka milioni 3.4 plus milioni 12 olwaleero koino egula sente meka dola 10 meka 13 mumpe ansa simple calculation mumpe ansa koino 10 times this one ukade kumeka 10 mumeka oyo mwami mumanyi ng'omu ku bantu abatakola network naye bwe mubuuza sasulako taata wange osasula abantu wa sente zino kiki kyokoze okumekinga sure nti value eva ku milioni 15 etuku milioni 13 what have you done otegeera ensonga eyo yakwata okadde 3 n'emitwalo meka n'amuteekamu naye ngamba okadde 10 na meka olwaleero koino erivali 10 bwe tubalagalamu empolampola nti kati bale nalina koino 10 alina okadde 1 meka kati bwe 217 wali okolaki wateeka mu bizinesi
ekomezaawo mmeka? Era osuubira kukomyawo mmeka mu 2021 nga tugenda mu kalulu? Osuubiza kukomyawo mmeka? Kitegeeza ono bw'agenda mu 2022 nga koyina egenze ku mitwalo katubale 45 sikyo ng'akyalina koyini ze 10 zijja kuba sente mekezo obukadde bena mumeka? Kati teebereza katugeze nti zino koyini 10 alina omutwalo. Kyetukola kyekiri oba kifu? Kyekiri oba kifu? Ebintu ebimu babawugaza ne babagamba ebyo tebiriyo. Ladies and gentlemen, obeera n'ekirooto omwana omuto yina bw'azaalibwa atandika okuvuga ennyonyi sikyo? Era n'okwata ku motoka y'abakuse kuba amanyi eyo ki? Naawe wagivugako emmotoka n'ozimbako ennyumba olwaleero opansi ate nga ozimbako ennyumba oli mwana. Kitegeeza olina ekirooto kisula mu nyumba gy'okola ki? Gy'oyagala. Olwaleero what is your dream? And if you have that dream, how prepared are you to achieve this dream? Tulifena nga mmaliriza. Mubonamu buli muntu alina okuba n'ebyewegomba. Nze sigenda kubuuza byewegomba kkiriza nkyayige mu birooto byange kubanga neetaaga okuwumula in the next 5 years. 5 years ngenda kurutayiringa. Okurutayiringa kwange sigamba nti nja kuba ngoye ebife nedda. Nyampumuleko nange ndikusente. Olwaleero seebaka kati olaba ti tumaze okusomesa enkeera baisaawa 5 nina okugitandika paka nina event endala nga eka wano eibanga kusande nikabali ab'emukono butulinde ku weekend tugambye tawuni zimakumi ameka? 2 tetujja kusikiriza paka ngobutegezi. Ekitono nnyo neetaaga abagagga. Ekitono nnyo abagagga 5,000 mu Uganda nga bayitidde mu cryptocurrency ng'omwavu bwajja omwavu ali worth 2 billion. Bw'oba ekiwotezo egataako bw'oba owulira ng'oyagala kufuuka kuwa nti omwavu ojja kuba worth 2 billion not less than 5 years negataako. Nawe kakuwulira ekyange kinjagala okukola. Njagala nga amaze okuwumula nga sinaba kuwumula nina bye njagala okukola. Ebyo baliyita lyake ndiyeetaaga nga lyange gamba noti omusajja lyetaaga. Bweba njagala okuwumula njagala kusabala ku mazzi mbitwale ku mazzi makati Katonda wange muyite katuyamba tunyumyemu nkomewo. Oba ono mu kibuga omuyitira wano nonamuyitira n'omuyitira wano nonamuyitira wano tujja kubeerawo. Ebbeeyi ngimanyi nalirabye bulungi nalinoonyerezaako nkyongera okunoonyereza newegala kutambuza akola bwe lifaanana. Omanye ekirooto kyo bwekyekana challenge yourself. Oliraba awo wonya okakyayi otudde oli ku mazzi ekyo life. What dreams do you have? Wano sikusubira nti kusubira nkutiisatiise abantu abatunda natandisedde okulya mbepimamuuli okitegeera kati gwe kirooto kisikimanyi sikola ki? Oliraba kungulawo atudde nyoka kyayina ka meeting kati bwe neetunuulira CEO atudde ali mu kwogera n'abagenyi be basatu tulina kutula bizinesi osanga ku mazzi. Kasindiikirumu okalaba naye nga ndiwa kati bindabira ebife mu ggwanga nti bamukubye ate tiyagasa n'asangawo. Njagala obulamu obw'enjawulo era mutegeera sisobola kwebaka kati I cannot stop notanzira mudala. Are we together? Yes. Kati waliwo amazzi mugakukooya n'ogamba kakati storage nina okavukako waggulu. Nyina ekirooto kyange kinalabye ekirevu ekibobana eyo si nyumba ebagitandeke bagita ki?
enyonyi munda inside the house, inside the wood. Take a look inside the 5 most luxurious premises in the world. I want to be one of them. Nange enyonyi yange gyenabeeramu ebeere ku nyonyi ennungi. Nga mpulira njagala kusoma akatabo ngono omukyala kabadde aleese kakwata bulungi ne ngamba akatabo kazi n'akategeera nga ne pilot njagala essaawa nje mu bbanga vuga weetooloole. When 4 hours are done, go back down. Nsome nkoowe neebake nkome wansi. Bino babikolera baana. Tosobola kuloota bino ebintu nga tolina kutokaleseka buli. Tosobola kuloota ebintu bino ng'osuubula wali wansi bulungi. Tebalimba tonaogera kuyitira ebintu ogiraba nga nyina famire etuula oyinza okulowooza nnyumba munge nedda. Bw'oba ne ssente buli kimu kiba kirungi sitting room ebeerayo kubwengula nga bulyango Katonda ajja kutuukira tewaayi muwulira kirungi kyekigaali ekuzembya. Now these are my dreams. Muyinza okulowooza nti neepanga naye mbabuulidde from day one. Okitegeera kyesitakoze mu Uganda muno kwetunda kubanga siri mukazi naye singa nali mukyala by 2015 nali ngenda kwetunda. Kiki kyekubuulira nti osobola you can change. Nze nagaana okukolesebwa era element gyenteekawo okunsiba nti okolesebwa edda ombuukawo sisobola. Are we together? Why? Because you cannot have an opportunity to change people's lives. Kitegeeza weneekombera bino ebintu, if these are my dreams, emmotoka tesiri mu kirooto tosobola kubeera olendo emmotoka kirooto because it's a must to have a car. Kati bwesanga ku dream chart ng'otaddeko emmotoka nkwewuunye. Olina okugula ekintu kikankanya ensi ewammwe kati ennyumba gyegenda okuzimba gyenteekako enyonyi efaanana eti. That's a challenge. What community am I going to be in? I am happy my community era gyendaga mmanyenyodde kutukaaniza. Katolooza neetaaga kwenyumeka okutuukiriza in the next 5 years ngenda okuwuula. Then how many coins do I need? Tulifera njagala omulire kwebuza olina oddemu omulire ekirooto byolina exchange agenda kujja kugenda zitundira buli change eku era tebalinze mukoona abo kugenda zikowa mumaleka waayo zembaze neteekamu tubita tukoyira mu bibyo. So one thing I want to tell you, I want you to be strong. Okay? 2, don't be selfish. Are we together? Bulira muno baagala, it's okay. Neeko omumaze okola ki? Kubira engalo ngoyo omuntu yakubise kubira engalo z'amaanyi. Bw'abeera kukwata mu ngalo wabeera wala muweka akajambo. Bw'abeera wala muweka akajambo era kumpi muweka high five. Mugwe munnange okoze bulungi. Kino ekintu nga kirungi. Are we together? Kakati mu bulamu buno nga mmaliriza. You cannot achieve your dreams unless you have a vehicle to take you to. Ekirooto kiyinza okwagala okutuuka ebwayise. Olina okubalabala ku ntambuza ebidde, ninye ekigaali, nze mufune akagaali, mufune booda, ninye takisi oba mugende okuyamba. Ate bw'oba osettinga ekirooto eky'okutuuka bwayise, ate tolowooza kunoonya tikiti. Okimanyi okutuuka bwayise weetaaga piki oba emmotoka oba eggaali oba okugamba. Don't set extraordinary dreams z'otagenda okutuukiriza. Njagala tutunulire famire yange osooka ogitunulire kiki kyegina okukolera famire yange. Bw'ova kati bino ebirooto biri mu kitabo ne bwenvaawo mutabani wange alina okubituukiriza. Yes, because the money is there, the goods are there. What are you talking about? Si byange byokka bino, this is my family dream. When I leave the world, my son kaatuuka n'ategeera alina okutuukiriza agende kuwengula nga siriiwo nja kumanya ntuusi. Are we together? So look at the family. Tunulira family gy'ovaamu. Tunulira obulamu bwe tuyiseemu. Kiki kyoyagala okutuukiriza mu maaso? Kati bwe tomanyi bantu bagenda okuba nga nnyambye kutuuka wano. Because I cannot work alone. Kino kyenkola, you'll be paying me, but how much have you paid me? Munsasudde mmeka? I don't want your money. Naye njagala, I want us to grow together. Njagala tukule ffenna. Tukole tutya? Tukulaakulane ffenna. Okuzaalibwa ng'oli mwavu si musango.
okuzaalibwa mu ghetto si ki naye okufeera mu ghetto n'okufa buli mwavu it's your burden, it's your problem kuba musango oba kulemererwa ekyokubanga ova Kalisto no problem, you can come from Kalisto kitagwenda kamwenge I don't care. Omuluno gwasooka okujja Kampala natuuka mu nju n'entunulira carpet nenjiraba njala nkwateko tebandaba nenga obakoze ntya netana kugenda nga bulawe nti netabula kawulira kaluma netwala bino biki kati olina obulamu olina okutuuka bwotamanyi bwekanga otandika okwebuuza biki obulamu bwa cryptocurrency bunyumira ddala ensonga lwaki ndemerako ndabye abantu abakyusiza obulamu ndabye abantu abagagawadde era nange olwakwanyakoze ki ebbanga lino omwaka bwe 2018 2017 nali nvuga boda wano mu Kampala nga sirina stage nina kye bayita Lubyanza okimanyi bwe twakola kufera tokimanyi okimanyi navuga boda nali olowooza mbawaye sewayinzana twabeera yimirira oyo kyali wange twakolanga ffenna nga tuli mu restaurant y'omuzungu nzija ne piki yange n'egipaakinga nemala okukola nenfuluma nenkwata piki nenvuga boodi nenkomawo ngabagamba musajja gwe storage nenva kuba waita nenfuuka supervisor nentandika ogikola nebateekako amateeka n'egipaakinga bwe navaayo nengiziddako kuba sente ze nawasa omukazi nazijja ku boodi ng'olunaku okola mitwalo 7 you tell me nti tewali sente ate nga diploma njirina naye ekipapula nakireka ku institute kuba it is more safer there than me keeping it. Are we together? So ebintu byonna olina okubeera strategic n'oba ekiriwo era omukisa ogunaakukyusa tosobola kutegeera ani abadde ategeera musajja wa magero ono ani abadde amusumira ddala olaba engeri gy'aleese enkulu ono omulenzi w'emagere temumanyi ayabuzaabuza mutegeera omwana wa ghetto ngaafuuse mwana wa ghetto abantu tebakyebaga meeting zisigala zikulowooza ki so now I want to answer your questions because never nsala okwogera segenda kumala ekikozesa meeting zino twagala okubajjako entiisa gye mbadde muwulira walikoeregenze ereeta sente zaffe meeting, ladies and gentlemen, everything is in straight way era buli kimu kirimu order. Okay, mwana agenda kuzaalibwa bulungi embaga tugenda kugirya nemwagenda ssanyu. Okay, oba tolina koini zimala njagala okulewo olutalo oba tolina koini zimala tuukira omuntu ayakuyisa if you don't have enough coins. That is what we know. So, we not less than 100 coins, please do something for something. If you have less than 100 coins, 2 can remember for getting coins. Don't worry. I will have our promotional coins. We don't find packages via merchants. We don't find merchant what? Rockies. We take a business and so get up center, use a center, use a little. Tuli one life, one Uganda. They will teach you. These machines are from Yemen. Computers, you are not charging you. Internet is here free. You come and open it. You find jump office. Tuli our Yemen Plaza Bloom Street. But when Uganda wali kuchala sidana, mugamba gende center ya failed na. Already you say you mukora, you kapale kora, kundi barara. We have a program called Computer for All. But when you come with a sentence that trading it, just say it. You come to office to negotiate. So to love us, whether you get over here. Tovamuchi, Kabakume, Kabakule, the singer, Kuma Kutama, Singam Secretary. Can I have your questions, ladies and gentlemen? Yes, Mama. MC Tamsa, Akazindala. Hello. Yes, ebibuuzo muyinza okwetuwadde biri kapapula. This has been my day. Amen. In the first place, the one coin it is not a question. One coin
So when I joined OneCoin, I was aggressive as in marketing. So when I started marketing OneCoin, nafunamu endeta investors. Then challenge yange baddewo nga this year January. Abantu badde bantuukirira ba-appliance bange gye mbaddenga enalinga nkolera ne bangamba linda weesonyiwe OneCoin ogenda kumaliriza ogenze mu jail. OneCoin is a scam. OneCoin ffe twagisookamu. OneCoin tebiriiyo terina manya bwogenda kumarket cap teriiko. Biki sooka otunulye ne bajjayo baliko badde olulaga market biki ne babindaga byonna ne bangamba wano market gundi eriwa bw'ogamba kuno balina exchange eyabwe lwaki ba cryptocurrencies endala biki. So ne bangamba woba oyagala emirembe mu nsi muno weesonyiwe ebyokumarketinga OneCoin. So I felt nange nempuliranga n'abaliyo bagezi babimanyi nengamba Jesus Christ can't be fair. So I was like mukakozi bapita bana ba OneCoin tukole naye nga banaye leero bankole ate enkya banaye bagenda kunsiba because in promoting ebikola ki tebiriyo. This has been my day. Thank you so much. God bless you. Okolera ku center ki? Sorry? Okolera ku center ki? Nkolera ku Padre Pio. Very good. Oyo mwami Mr. Wanyama coach waffe asingira ddala naye tulina oba senior coach junior coach ezo senior coach waffe. Yes. Ekibuuzo kyange kiri my question is nagula OFC naye siziwuliranga okuva enazigula nga bazoogerako nga bazigenda kola within this period. Nina certificate kuliko OFC kati sibitegeere. Then ekirala kya coins kugenda ku dashboard. It is really a challenge. Nti nze nina omuntu gwe nalaga certificate eya coins zenagula nangamba naye linda tolabanga bino tebiriiyo beera mu kilasi. Coins eziri zirina kubeera ku dashboard. Olina bipapula zino coins zigendagenda bodi. So it's really a challenge kubanga neyo ku office gye tubeera batugamba tezigendagendako naye tezikola ki tezituuka neyanziza. Thank you so much for the mind. Seba Fuma, Sokoje. Chinechibuza chababuza ofuna muntu ochifunamu. Tula okatono chindemo fume. Ekisoka kya byonna internet simanyi ngende. Ekintu kiyita coin market cap. Let me ask you. Ani amanyi ngato za pata. Oboza agala ngato za pata ogenda mu ulu. Kitegeeza teziriyo. Tebaddamu kubasuubaza. Market cap is a window market. Kubanga owino osanga mu kimu. Naye wabbata talinayo mudaala alina amaduuka agali special. Awutukera OneCoin tojagisanga mu kavuyo kano akamarket cap tojagisanga. Because it's not decentralized, it is a centralized currency. Number one generations. The first generation, second, third. Pietulina wano tebabirina tebali bifuna. How together? So when we are going to take market cap, it's okay. It's not a market cap. Okay? Naye buli kimu si buli kimu kibala ki ekyebbeeyi kiba kya bbeeyi kuba tebakifumba ki ekyokubiri. OFCs ze wagula ekiseera kibadde tekyenatuuka era lino agenda kukuyamba kuba naffe tubadde tetulina answer tubadde tetusoogere nako. But starting with this month zitandise okujja when eyakuguza nga ziri certificate bw'amala okukonvatinga back bw'ajja okubeera n'obusobozi obusirika kuki ku akawunti yo. Ekintu kya promotion kanji bategeeze tulina package esooka ya zino zoolaba wana abantu batera kubuuza ebibuuzo kakati ndabawo wadde neze tomukyanjuma sente nyingi wano tuba tugaseko omusolo gwa taata nataasa tusakiseko zirika sako byonna tuba tukoze ki tubigase. Eno package esooka ya bwereere it is a free what era njagala kubaawulira between a monthly level marketing ne scam company. Oli bw'aba asaba ebingira for example okuyingiza mwono mu one life ne musayingingamu company ena kyema mwenna ne bweba wardrobe accounts I don't get any single way. Yes or yes?
naye bwe mukula starter mwenna company kuleta kitegeeza ki I am paid because I have sold the product. Sisasuliddwa kubanga bandukuruje. Tulifena buli muntu yenna alikurutinga katamani musikeko buli muntu yenna alikurutinga n'asasulibwa eyo ebasiba mu company because edependingira ku bantu abakola ki ife ne muyingira wanu point abantu ebitwala esatu kyanja osobola okuyingira n'otwasasula sente okimanyi tukanyiza then package esooka yabwerere ey'okubiri starter kati tujibala mitwalo 8 azito eddako ya mitwalo meka milioni 3 ena milioni 6 ena milioni meka 27 ena milioni 6 meka yadi avao ena milioni 2 meka mwata na oyinza okwekwata kwenga kwe n'okula starter mitwalo 8 oba n'ogamba bbaawo gyomanyi tukule tycoon nyina obukadde bwange 3 nawe na 3 katukule pro trader nemuweza abantu babiri nemuweza 6 million nemukula 1 pro what pro trader. Do you think muso kuteka mamanya abiri ne bakwakiriza esigala manya gamuntu atya oba kuyinza okwekwata ekika family emu nemukunganya sente ka family mulimu abantu abiri mu musanvu buli muntu aleeta 1 million nemukula tycoon mwino kunonya mukulu w'ekika ndi obugaga bwaki bwa family mugaga omukulu w'ekika amanyage mugateeke ku ki tycoon package yamu tulifena kitegeeza exchange aweerere kuli dondo era kizibu kinjagala kula motoka nkolako kweri bbiri jayo zisekalewo bakunoti awo tugeza oba muyinza okwekwata abagaga b'oku kyalo ne mugamba twagala package ya 225 omuntu omu asobola okugigula yekka abantu babiri basobola okugigula bokka bweba mu bantu 10 buli omu ajja kuleeta miliyoni abiri mu meka bweba mu bantu 10 buli omu ajja kuleeta miliyoni meka bwaba abantu 10 even 1000 people can buy this package of miliyoni mu mwaka. Are we together? In power pack is a normal package ngeza mezachi za bulijjo. Are we together? Wabula twali tetulina sente za wamu kubanga promotion yagendako fe twali tutondera airtime nga tutali mu promotion ndo natufana buwana mujukira airtime so operate ya AfriSave no mambo yaleka promotion iyi temwakwanako ekiro temwagana high school oba mulabanga biro omuntu ngayita mu high school yona yabitamu ng'okubira akawala ekiro for 2-3 hours so kati fo mudomu twagabangana naki ne mukusonda ne muleta bitano bizuula 10 kati bagenda tuwa eddakiika meka 3 ojja kugera 15 njogere 15. Are we together? So company wa promotion ndi boteka ko lukumba kuwachi pakalasi. Are we together? Nene kitegeza tiziba kuwadizo zoino okugenderako obagala kakasati ziba tezenkana kwata sente otegeko olimo okugenda mukazanyo ka pakalasi olabe sente zogenda okuspendinga for 2 hours. You get it? Kati ffe twagamba nti eno package y'ebintu biri mwana tetugisobola 240 million nga sikisobola zeka bwefunayo omuntu omulala nyina okuleta miliyoni 10 meka 10 bwe tubeera abana buli mwana eta miliyoni meka nka if we are 10 buli mwana eta 1.2 million oba 20 million like that abamu ne beewola sente ne bakula package zino nga package emu eriko obukadde bubi 2 million coins ng'endala eriko miliyoni 3 endala eriko mitwalo 9 1.6 okusinziira bwe twazifuliranga. People who had money bazigula ne bazitereka kati nga sente zakozesa alina okuzissaayo. Are we together? Olw'okuba nti company tekukkiriza yo temanyi nti mwasonze sente it's not aware nti mwasonze ki we were forced to write receipts and certificates okukkiriza nti muganda wange wampadde sente z'olusiti yo yiyi naye nekyokuze nti tutaladdeko certificate singa company ekiriza okutambula kwezigenda kwaki otegere kyeŋŋamba kati olw'okuba nti company has not yet accepted kuba kuliko bagita ki I don't know how you call it in Uganda eyo kamate kuliko obukwakulizo envumo nga tezinaba kuvaako do not expect okweriza okukola ki the easiest way gye tulina
buli omu tumusaba afuuke merchant. Bw'afuuka merchant afune product gy'ateekako, ebisigadde biregere baliida. Tobeera n'okweraliikirira mpozi bw'oba omanyi tulindawo sente zewamuwa tezikuza mu ofiisi awo oli mukabi ate kulimba kuba ojja kukwata sente oziwelinda oba oziwa omuntu gwoziwadde agambe nti oyagala meka ti miliyoni 10 naziwaddeyo era koyini bitaano ajje akolebwe ati adde kunasa yekyusemu akolewo certificate kati genda ku ofiisi obenfayinga awo tugenda. So mama wumula koyinza zigenda kujja and everything is going to be settled. Ebyokuyita sikaamu bulijjo weebiri. Yesu yafadde bakuwulira enjiri naawe mama lyekola ati ebya bulimba nekyo tekigala bakulu ekitegeera era okumanya nti resistance bagitonderamu kwata omwana omutuuze wano ajagana tayagala kuba wansi nawe keyinza okkiriza so bagitonderamu okuganda kyoto kitya. Ate ne programming yaffe ffenna abantu tetuli programu okubenefitinga sente nyingi. Kati wali omuntu bwebadde tekako kino tonatulira n'alaba abajjoni byali nga takikkiriza kuba talina kwejalabyeko. We are using it to ghetto life, village life, Katanga life, that life. You are born in Katanga, you study in Katanga, get married in Katanga, you die in Katanga, and you are married where? Katonda wakuyamba nga kesi sete nayingira Katanga ne bakuziika mukulu. Kuba Katanga ojja kusanga gufuuse tamu kanso nga tebagala bazingirawo. So please be careful. Okay? Any other question? Oyina kwerabidde sooka obuzesebo. Sebo tweyanza nnyo tweyanzeeke. Ffe tusiimye busiimye kubanga nze muganga Andrew Bamityana director w'essomero liyitibwa Mityana Parents and Boarding School. Nze director waalo. Naye twebaza kubanga sebo mutujje ku muguwa. Lwansonga nti ze nayingira mwaka gwedde mu Desemba awo ng'ataano. Akati ate ffe ab'amasomero mu January awo tuba Desemba tuba tuku rehabilitation kuzimba bizimbe birala. Kati koyini egenda okujja bagenda okutugamba obulungi nga sente zonna tuzimazeewo tuzikozesezza. Kakati ate nga twagala okuyingira mu koyini tutuuka ne tugenda mu money lenders. Naye ne tubeera twatandika okusasula amagoba naye nga ne principal tundaba nakola ki namukwatako nga abasajja batuli bubi. Naye kino kituzibudde amaaso era ne